keredewo bana nada sina wadomoto yangani moja kunisha kala uwali umenze bera nikisharudia kama ngani kushawishawa ina baka wanda kwenye nyumba neiba na kurudia ni manda bidida bana bani kanene munimiro manga sema ngaza isokulaba inyo nze munange bwenzize kati mama bana ko wata ngega tuchusabo ego bana yembere yakubira kugali nze weto mama no kusema bakakuocha enyabo naye munange banga lina lyembaddewo muloti mbadde sikwandulira mama wa muno kicho kyangamba muno mu nyumba munange muliwa ene yange eno mulimu mali yange Emari, zimasina kwa kusente zimazuna mwana. Sisete. Chichi. Katika kubia. Vawe na tandi kwa kula kuchara kuno. Ade poteze bigamo poteza katwe ya gala. Wenani? Emari ya muno. Dida. Chime muno chukule moja. Emma muwalawo. Muwalawo. Sasa ndio sasa wapenda mtu wa usika huko wapenda pesa ndio kwa chako kwa watu ndio tunaweza resolve kwa watu mkakani mama nyewe ndio mkakani nyenzi wa bulaka siku yake mkakani yake ndani kichapa kani akati cha soko muli watani kadi no watani kadi kuva mtu unaweza toka chini anganga tu anaanza muli bali tubaga banange munange bonokula munange ajakoza ndio bijaba bitofu katika kwetu tuliba tukoyo babu makamu nao walimu hapo ndio babu kunyako nikato nana kunyiriza kunyeza babu mama babu Yoko ukunyako. Osema kama unaoletea ubavu. Na katoa ya bweya. Banange. Na katoa kwa saja wakati kama protest search aya. Basa kumwana wangu. Nange ende mbavu. Kwa hili wacha. Banange ngoyo ubavu. Yabo. Wako papa. Soko wetekerezo musajja n'ebyanse nabyo olyokogire. Omanyi ndese. Olese sente. Bolo woti ngonyo munyomi. Linda bosi ni. Omanyi package ni wano. Wale sente. Mwana ndo papa ubabinya. Yasa. Manje ndadali ndo mchana. Bwe sumule chiri wano gena kunzikiriza makambo. Omanyi sende ziri wano. Sisi manja. Omanyi obugago buli wano. Olese koloni. Sumula. Saga. Fetwali madagwe. Sinondeza ko buloza. Mutabani? Wandinya. Jango labe. Jango mutabani olabe jango. Wandinya. Nze benda lete miwoko. Mujja kuntojira. Kakati. Kakati. Kakati jamu. Nyamu chichi. Yamu. Yamu chala kuja ali. Yataka. Watukulitaka tunakolera mu. Ngale akuje kale. Oyo mwamuze mwasaba bakala manyina mwe bakala mwasaba yakola. Amanyira. Mboya mwagala oyo kusanya kusanya. Mama. Yengira musomba se. Omuchala aina mwala wono kwenja. Yaina oli badinda ko mama. Teka wase chigani. Soko mama. Soko che. Kakati. Mugambe. Owafundo kutude. Kana maganga koza mtu libagaga fe. Mamuyamu mone wamwe. Amumanyi babulima. Kakati ene kwati jewe yanse. Dizeyo tumba torakulya maguru. Yotino. Oyo mwana kofu mwana. Tumumanyi bulungi ngabo. Siona. Mama, tamala ato mwana musingo obugaga mwe. Musingo obugaga. Sokola ko mwana ngeri kye yakole tama. Tamo mwana ngeri kye ali smart ene kwotewa. Labagyo yagate kwote twabera mafena abanasenge. Eno kwote twa yakikula kakate kalanga. Mwezi ngakoteza kalisana mwezi. Kati mve mu lujja lwange. Mama, mama lujja lwange. Mami tembo mukulu mukulu. Mama lujja lwange babo mwana wange. Mama lujja lwange mwana wange. Yabo onkoza kubuchangaza alikuwa na mapano mwalo mu. Alikuwa. Ndade mwekoni kebanga. Tamasha mungalo. Asha mwana kawa sasa kubulira. Nero mwana wange. Bana. Borosa na watu uka. Ono mukwano gwango chankana muganda wa. Je. Kati kubiri wakomba. Kubyongera atwaguzene kuko. Ngomero. Chichi. Yo kwana. Mwaje. Ni ntantu nagamba njerowoza bulijjo nekoza dakulira sekula kati kukude kunakiza tosalira ku forex zange kati bulijjo kunanya kugamba ekigambo kyange nti yes sekula kati nkuddeko mate nafana mwala yeka mugwanga
kati fene wange bijogoli. Mwego, fene wange bijogoli akachikoze. Ndio mmanyira. Umesema sasa kama furucho si. Kati fene na mulya alimuunze kale twala. Twala. Wakalia furucho si soka mtwala sana. Fruits zilimuunze twala zunu. Zunu. Wale kwa mani balo. Mama tukakale mumbera zino. Mama. Twasubira zitomezi kwa. Tugende kanti fuke mwana wange tobona abona. Nakubira tugende tugo. Elikacho birugenze. Napa muri mubi. Tuli mubi nyera ngaboroza. Matu. Nzete bazi bakanzije. Tebaza ko kudala sizange embwelo. Sanga Kulimba kubija sisa. Mmecho shitekezo kola furucho si. Vijana msajja mkaka. Matu. Wacha kuba mulungi munnange tufa. Mali fruits zende zachinde. Asiyano za polati. Buli amwana bali aganaga zirya namba. Mwabana mwenja bakaka. Ate malo bakula baloke. Sako manya sako sasa. Abana bange bakubana. Tamanyira nabo basaba bilata wa. Kumbavu yangati tisabati kwenja kula. Buli kyayagala sitamunenga nga katonyumba basikalesire fayiro Mama lususuyoda ekyali. olwejja kunoonya nange omutya kubanga kyaga mulusinga okundaganya okumwezi sisita wange Ayina sente? naye siziyamba Eyo kiba kitawo nga mulubega musajja. manyi okuyombamu bwe muleeta wano noyombamu ajja kutuwa sente Kati genda omuleete. Mugambe wabadda. Aletawola y'empike. Omwana ni bwekipere. kakati mande ekikajjo kyange kikwate omwaka gwoze nga situlyako Gasizaate obulungi. Fika kiti ye sitajja kibaleete. Kyaka bakiboosera. Bakiboosera. Babaye okitafinika manyo kiyasaamira. Ogera okwasa. Sasa okula basebo. Yekonga nga bagambye. Sasa nokula. Papa. Matu. Zembuza. Oyakinye ki? Asikuwasa mwana wange. Kuwasa. Naye entumbi. Wangi. Ejo basaze kumujjanga nabyokajja. Omufumira kuzumire geje mukutwala nkatwala byeziri. Omwana agenda kutwala n'okujjanjala entumbi y'omusajja oyo. Omuto oli mwezi mwenda. Omuto oli mwezi mwenda. Tuwagende. Osimani woka. Nanga kitawa yingira
Sento tusema kuzeleleka. Tata jangola abe uno gaga ze. Tata tutagasa mungu tukoze Ono. Soko hiki. Onalinda lidenzike. Agakola mwana wani. Aja lidenze. Bravo tunula. Ono kolese. Wabati. Wakamba sente. Legambo le tona fulati. Ono mana ngelo kweza mabu. Jagaru. Wani mwana ni mtwala. Kama soko lidena nasi. Ati wakayamu wakalo Mungu anakatenda nasi ya ngoji vya. Ake. Enana seyo kana ku. Mwana. Kakati. Ati wakenda Jesus. Don't tease Jesus. Tata nanga sinari yao. Kakati kaba kana kusajja ku kaba akatuunyiza. Njagala omusajja alina sente. Njagala omusajja alina erinnya nga serebu nawe yo. Asa okuminya. Nawe yagamba okulyako. Bonaako n'alya. Nze musosola. Kugamba njagala omusajja aserebu. Laki? Ateka wabaserebu. Nawe obadde oli bubi. Naye bananyirira nasi mumumanyi. Njakula. Mugende Jesus. Njagala omusajja nga naki? Mugende oletu. Musajja nga ki? Nga serebu. Akulira eri bagambe nti Sasa. Oyogale kuchaferebu. Nze nino musajja ferebu. kati nakikatiri yaddi. Baada ya omusajja muzinkunyi akatwala omwana wo ekamusiga ku mugere. I know, don't you want
Afunika. Abakola. Neze enviiri wonna otunulanga ekizibu. Taata. Omuntu afuna obutuuzi n'abamapu y'obwavu. Taata. Notwala mwana wange. Bwe nakumisa era wonetera. Oyalina wasaliyo Mama ukaba umesema leka. Wallahi omugaka tato ina mwana ina mwana. Ani akugambye ekyo ni sawa zino. Ni sawa zo. Wallahi sinze wallahi. Yakutema. Yo, Lindako. Haji. Mama. Unapoyasabia wote maya tokenda kumulia.
asanyuse. Ati saba gambe lafu webeli nye. Wecho bwenguli. Achoro wabanyiza kulata. Ojera jamu. Omutryinga. Aleka yakala fele kati ntunda chilamba. Nenda tolima mkodo mwanakute darundo kwa nyedara. Ngamba. Kati kwa mkatwala mwala wange. Denda tuchireke. Tewasanga kyotalabyeeko. Bana ekwe bali kwagira tu ekuleko obugalo bw'amaanyi. Obugalo obw'amaanyi mwebale nnyo mwebale ddala kuwagira Tracy. I love you too. Tracy mulabidde ebbanga ddeneko bambi nga bazina amazina ago. So naaba muntu mulungi nti akuwa respect wonna abakusanze ate nga akumanyi nnyo kubanga bamu ku bantu bemanyi nti ndo bammanyi naye bw'aba akusanze tudde naye kituufu tudde naye so bw'aba akusanze akuwa respect. That is the only reason as to why nagambye no nina okubeerawo era ensonga lwaki wendi. So kambayimbira akayimba.
gyogenda Feibe bwagamba onoofumbirwa ate gwe bwagamba tobe na mujjawo. Thank you for coming. Thank you.